gye buvuddeko ekitongole ekivunaanyizibwa ku kibuga Kampala kikesisi ekyayoola abaana abawerako okuva ku nguudo z'e Kampala n'ekigendererwa eky'okubatwala babudaabudibwe. Bano okusinga bava mu bitundu by'e Kalamojja. Kati ne mu alipoota ya minisitule y'ensonga z'omunda ku kukusa abantu etongozeddwa leero, disitulikiti y'e Kabongo yeereebeza zinne waayo mu nsonga z'okukusa abantu wano mu ggwanga. Alipoota eno eraga nti abantu abasinga bakukusibwa munda mu ggwanga ng'emisango egyaloopwa gyali 278 so nga abakukusibwa ne batuuka n'okufulumizibwa eggwanga emisango gyali 113. Emisango gy'okukusa abantu wano munda mu ggwanga 15 gye gyaloopebwa okuva mu disitulikiti y'e Kabongo. Kyotera n'ebeerayo emisango 14, Bugiri n'emisango 10, Kayunga emisango 10, Jinja emisango 10 ne Napaaka emisango 10. Ate ebikolwa by'okukusa abantu n'ekigendererwa eky'okubafulumya ebweru w'eggwanga, poliisi y'oku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe yasinga okufuna emisango emingi. Poliisi y'oku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe yafuna emisango 57, ekitebe ky'Abambega ekibuli ne kifuna emisango 25, ate yo poliisi ya KMP South ng'eno yetwaliramu ebitundu nga Katwa ne Kabalagala nefuna emisango 16. Mu mwaka gwa 2021 emisango gy'okukusa abantu egyaloopebwa gyeyongera boogeraganya ne bwe gwali mu mwaka gwa 2020. Okugeza omwaka oguwedde emisango gy'okukusa abantu gyali 421 so nga mu 2022 gyali 214 gyokka. From the previous year, last year we made better achievements. We rescued as many as 421. We were able to convict in court and have sentences of 30. In the past, the highest we had got was 11. But we think a lot remains to be done. And the biggest objective of launching this report is to show the country that something is being done, but the problem remains. Alipoota eno yakolebwa wakati wa January 2021 ne December. Era eraze nti abaana be basinga okukusibwa. Okukusa abaana abali wansi w'emyaka 13 emisango 235 gye gyaloopebwa. Okukusa abantu emisango 98. Emisango gy'okugezaako okukusa abantu ne bakwatibwa gyali 44. So nga okukusa abantu n'ekifuba emisango 32 gye gyaloopebwa. Kyokka era alipoota eyolesenga ebbula ly'emirimu bwe likyasinze okuviirako abantu okukusibwa ng'era abasinga batwalibwa mu mawanga ga Buwalabu nga Dubai. Then the social media is becoming the major way of recruiting and wearing victims. Kubanga kati bw'obeera ku social media babayina 24/7. Abantu beebase naye goli kuki bakunoonya bayina access. Kati ne bw'ogamba mu government agenda kubeera mu buliri bwo ng'oli ku social media ng'opanga ukitegeera oba opanga n'omuzadde aba tamanyi kyobola abantu no social media efuse social media mwegendereze muziroope kubanga n'abaana. Kyokka minisitule egamba newankubadde bino bituukiddwako bakyalina okusomoza ng'okusinga kwetoololera ku nsimbi entono ezibaweebwa okuddukanya emirimu gy'okulwanyisa omuze guno wamu n'okuba nti obwavu bukyali bungi mu bantu ng'ate buno bulinga obuvujirira ebikolwa bye balwanyisa. John Kilifu Wamala, NTV ku ssaawa emo.